Akatambi k'omuvubuka akatwedinze ennyo naye asonze ssente munnange ez'omukulu Bobi Wine mu kampeyini esayidi eno. Omukulu Bobi Wine beeguddeko. Ekitegeeza ky'amaanyi nnyo ky'okoze okusingira ddala omwoyo beeguddeko munnange esayidi eno era nga by the way mwana mulenzi ono abadde ali mu kwogeza abamu obwama era nga bye ngenda okubeera nga nkutuusako wali ku kitebe ekya NUP ate nga awo mu maaso ngenda kubeera nga njija ne Chameleone munnange ngenda kubeera nga nkulagako ku update etambula munnange ate esayidi eyo ku mwana mulenzi oyo kw'ossa ate ne King Saha alaze amaanyi wali mwana mulenzi bannange akyusa mmotoka eno akyusa eri bye ngenda okubeera nga nkuyitiramukko awo mu maaso ku mwana mulenzi bannange ate King Saha esayidi eyo bampita nati nsinza ku Jaminati Yugi naye nno kansooke nkutegeezeeko nti nno kakati nno munnange omwami ono oba omuvubuka ono foot soldier era nno by the way abadde ali mu kwogeza abamu obwama yeewunyiikiriza nnyo munnange social media wali abadde by the way osobola omujajinga olw'endabika ye nga bw'abadde afaanana munnange naye omanyi bagamba nti nno tojajinga nga muntu nga tomanyi kyali esayidi eyo naye bambi okusinziira wali amaze n'amiitinga munnange ate omukulu munnange ate Bobi Wine bambi abadde ng'ayaayaananga omusisinkanako omukulu Bobi Wine kakati nno bambi akatambi kano keewunyiikiriza ensi omwami ono agenze wali n'asonda munnange ku ssente certificate kubaddeko emitwalo nti nno 10 gy'abadde asonze oh my god munnange bwe kityo nga bogezaako okulaba akatambi ako kakati nno ne beegwako ko wali n'omukulu munnange ate Bobi Wine era n'amubuuzako kaawo abadde musanyufu nnyo okulaba nga amiitize munnange ate ku mukulu Bobi Wine. ekyo kitegeeza ky'amaanyi nnyo ky'okoze okusingira ddala omwoyo bano abantu balutamaguzi nawe oli wampaka nga ono kyamani wakakutwala era bakulu bekafaananyi naye esayidi eyo bikyagenda mu maaso munnange ate okutambula wali ku kibiina ekya NUP esayidi eyo kakati nno sigenda kubeera nga nkulwisaawo awo kankuggyewoko katugende mu maaso wali mwana mulenzi munnange ate Chameleone wali Dr. Jose Chameleone munnange olunaku olwaleero mukyekinzeko esayidi eno kakati nno abadde n'omu munnange by the way omwami ono Eddie Kigere omuyimbi by the way naye tosobola butamuwa munnange ate credit ali omu kuba kyasinze munnange ate okuba zi freestyle naye mukuba freestyle muganda wange naye watabu Eddie Kigere oyo gw'olaba alira ennyimba ze muganda wange empitirivu nnyo babadde beeguddeko ko wali n'omukulu munnange ate Chameleone nga batambulatambulamu kaawo ng'omuntu wanaatambulamu munnange nga boogezako okulaba akatambi ako. Bwe kityo nno munnange ate bwe kitambudde we mukyekinzeko olunaku olwaleero esayidi eyo Chameleone katugende mu maaso wali kansuke nkutegeezeko nti nno wali mwana mulenzi munnange ate King Saha alaze amaanyi wali ne ŋŋamba bannange emmotoka akyuse n'akyusa eri muganda wange naye ng'obadde waakategeddeko esayidi eno avuddeyoko wali munnange emmotoka yo ndowooza ogiraba munnange ate ekika kya Benz wali wonna oba Toyota by the way nga boogezako okulaba kakati nno mwana mulenzi ono munnange anyumirwa nnyo ovuga munnange ate ebika bya Toyota muganda wange wali ziri ez'aba Ronaldo zi Benz ziri ndowooza ozitegeera bulungi munnange azaagayira ddala nnyo omwana mulenzi ono munnange ate King Saha esayidi eyo kakati nno abadde alaga amaanyi awo era nga boogezako okulaba akatambi ako alaze awo ewuwaawo nga bw'olaba esayidi eyo by the way ye emmotoka eyo gye yakozesezza
ne bagendamuko wali n'omukulu munange ate Bobi Wine bye bagenze munange ate wali mu kigo okusisinkana munange ate ku basibe byatambudde nnyo by the way esayidi eyo era nga ku sayidi y'emu avuddeyo ko wali abadde ali mu kakasa awo ndabyeko ko Shalom kw'ossa ate munnange nga boogezaako okulaba n'omulala erinnya ogamba terinvudde mu mutwe naye nga bambi babadde bali mu kakasa King Saha ekivulu kye wali e Lugogo nga boogezaako okulaba akatambi ako nga 21 November tugenda kuba Lugogo concert ovo mu concert King Saha chukamu 360 awo yoyo nno munnange ate mwana mwezi munnange ate King Saha era nga bwe nti bwe mukyekinzeko kw'ossa n'ebyo ebifaananyi nabyo bibadde bikutte omubabiro wali wona esayidi eyo ku mukutu gwa TikTok kw'ossa ate ne Facebook. Bampita Natti nsinza kujamira nti eyoge